Weewaawo tuula tusome nkwaniriza mu pulogulaamu eno tuli ku ssuula ya 11 ey'akatabo ka Tokiya Ŋŋongo Ento egamba nti zikusooka era wennyini wetugenda ogisimbulira tulabe biggwera wa. Mu ssuula ewedde twaleka Tiina afudde era nga bamugalamizza bulungi. Twagala kumanya eno ereese biki. Nga bamaze okumyumyula engugu, Tokiya ne nnyina omuto beeteeka mu ddene ne boolekera eri ewa Kitatta. Okuva ku bulungi bwansi okutuuka ewa kitaawe wa Tokiya waliwo akagendo ate ng'obukubo bwa mawunjuwunju. Ekyalo ku Kitatta kwe yabeeranga kyayitibwanga Atamuzadde ng'erinnya ly'omwami waakwo bwe lyali. Baatindigga olugendo olwo nga Tokiya ebirowoozo bimuli wala. Yagiranga n'alowooza ku ngeri nnyina gye yamulekawo nga talina na kaamugambye ate n'awulira nga ggwerera. Bwe yalowoozanga ku ngeri nnyina omuto gye yali agenda okumuleka gy'atamanyi, musajja wattu amaziga ne gamuyitamu. Bwe baatuuka awaka, Kitatta tebaamusangawo. Yali mu mmwanyi ze ng'alonderera. Oluvannyuma ng'azze, mulamu we n'amukwasa omwana we. Mukazi wattu yasiibula mangu atere yeeyune obudde. Olwasibula ati ko Tokiya nti togenda nange ne ŋŋenda. Yamuvumbagira nga bw'amwegayirira nti maama ggwe gwe nsigazzaawo wekka ate naawe ondeseewo. Yamugamba nti maama bambi tondekaawo nzekka. Nnyina nga naye gamuyitamu yagamba omwana wa mukulu we nti Tokiya mukwano tetulina kyakukola baaba yatumaze ekyejo. Yamugamba nti guma mukwano nja kukomangawo nkulabeko. Kale omulenzi yeegumyagumya naye nga byaguma tebiriiyo. Muka kitaawe yayitibwanga Kasobeza bwe yalaba ng'omwana alaajana atyo yafuula obugere nti ee abanga ate ono agaala emimwa ng'ayita ana abadde ki? Ffe totukungula ate jja nnyo nnyini ng'ogw'enkuggu ogulira mu ggana. Otuyita nsolo nti tugenda kukulya. Hmm? Mbeera ggwe kale nzirayo gye nvudde. Ndaba nno yeeteeka yeeteeka awalaba ng'akabeere ka Adamu. Bba yamuddamu nti owange gwe tulaba ng'omwana muto ate ng'akyakungubagira nnyina. Ko omukyala nti wulira nno bw'amwanaaza. Ye maama tomutukube. Olowooza ffe twalina bazadde? Kale bba teyamuddamu. Ekiro ekyo omulenzi teyakomba ku mpeke ya tulo olw'enkukunyi ate n'ebika ebyali bimuyonka obutaaba ate ng'ow'emmindi. Musajja we yali talumwanga ku biwuka bingi bityo kubanga nnyina yali muyonjo omuyitirivu. We bwakeerera nga yenna yeerimye ennyimpi n'empanvu. Bwe yava ku kitanda ky'akomerera mbu alinnye wansi katono afa obulumi kubanga n'emmese zaali zimukoze ekigenyi. Anti eggulo limu tewaali muzira kisaamujjukiza kunaaba nga Keeti bwe yakolanga. K'emmese nti e anti akawunyawunya ke katwala ettooke nga ziruma obugere. Ennaku ezaddirira Tokiiya eby'emmere ey'enkya yabifuuyira ddala mu ŋŋombe. Bwe yafunanga omukisa muka kitaawe n'amusimba ekiwayi kya muwogo kale nga yeesunako. Omulenzi bwe yabanga azzizza akasangosango nga nno munnange aviiramu awo nga Namakula ababula olugave. Nnyina Kasobezo yali mugumba naye ng'awaka alinawo abaana ba mwannyina. Abaana abo nno bwe beegattanga ne ssengaabwe ha nga Tokiya n'aliira ku nsiko. Abaana bwe bataamukijjanyanga ssenga we nga yamuwolobola. Omanyi Kasobezo ono yali tavuma n'ovuma. Olumu yategeeza Tokiya nti nnyina yali taseera ng'alina ky'anoonya. Mbu era yali mulogo ow'olulango. Weewaawo bagamba nti tebyasa mutwe, naye Tokiya ebigambo eby'engeri ng'eno byamuyungulanga amaziga. Bwe yagezangako okuwolereza nnyina, Kasobeza yamubakiranga mangu nti ggwe Sserwajja okwota tondaba mu kamwa. Oluusi bwe yasirikanga obusirisi bw'atyo nga muka kitaawe ono agamba nti e kati mukulu oli mu kunvumira mu matama. Kale abamutuuma erinnya lya Kasobeza baamulaba kubanga yasobeza omwana wa bba. Omukazi ono yakola Tokiyo ebintu ebiruma bingi naye ekintu ky'ataakola ate kwe kumukoonako n'omuggo. Oba mu kino yali akikola atya? Anti keezaala. Kubanga Kasobeza yakubanga abaana ba mwannyina bokka. Kyokka kino kyawa Tokiyo obuweerero. Ebiseera ebisinga baagendanga mu nnimiro okulima. Okutuuka nno mu nnimiro eno waalingawo emitala egiwerako. N'olw'ensonga eyo amaaso baaganaabanga ku musulo batero beeyune obudde. Nga batuuseeyo baakwatiranga ddala akasimo era oluusi nga n'ekyemisana bakiriirayo. Okudda eka nga bamaze okulima baddanga beetisse entwala y'ebintu omwabanga amatooke n'emmere endala, enku mpozzi ne kalonda omulala gwe wamma n'osaasira bakali bunafu n'osaasira kali bunafu wa Tiina eyali amanyidde obwangalo bunani. Omukyala omu muliraanwa yalaba omwana Tokiya akola obutassa mukka ate ng'oluusi bamumma emmere kwe kumuyita n'amuwa ku lumonde avuunyuuleko. Kino nno yakikolanga mu bubba kubanga Kasobeza oyo bwe yakuguliranga akamwa ng'onoonya w'oyita ne wakubula. Omulenzi lwa kumuliisa kakanja atyo, munnange emisomo gye teyagissa ku bbali era yagikwasiza ddala ebiri ng'alya lumonde ow'ebikuta. Kyokka bwe yavanga ku ssomero n'amala okulya emmere bwe yabangawo olwo ng'aba kankumbi kubanga ku makya yagendanga talimye. Olw'okukabasananga atyo kale we yagwiranga ku komerera we nga takyalimu yadde luyingo. Kale nno emirundi egisinga musajja wattu yeebakanga tanaabye. Ko envunza nti e katukulume tukutuuke ne ku bukongovule. Ennungu enkaliriza ekisa tewona. Taba kuba kitaawe kumuteeka kamulali na munnyango mu bigere nga bamaze okumutundula envunza. Ndowooza teyandiyize kwetundulanga nvunza na kwesiiga bigaji ebyamuwonyanga. Ennaku yo yagiraba naye nga mwana mulenzi amagezi g'alina awandiika ne ku mazzi. Teyalwa n'atuula ebigezo ebimaliriza ekibiina eky'omusanvu era bagenda okumala okubigolola ng'abikubidde waggulu. Omulenzi bwe yagenda ku ssomero okuggyayo obubonero bwe yadde asambira nnyuma nga jjanzi anti essanyu lye yali alina lyali lya mwoki wa gonja. Nnyina Kasobose bwe yalaba mutabani we ng'abugaanye essanyu eringi lityo yamuwa amagezi nti aleme kweraga atyo ng'akabeere ka Adamu mbu kubanga ago gaali gakyali mabaga. Kitatta ye yasanyuka nnyo era omulenzi yamuwa sseggwanga y'enkoko awuutemu ssupu. Naye olw'obufuna mpola abakulu baasalawo munnange batwale Tokiya mu kasomero ak'obwannannyini akaali kaakatandikawo mw'abakwajjiza emisomo gya siniya kubanga amasomero agaali amagundiivu ebisale byago byali bya buwanana. Akasomero kano kaali ka kumpi era mpozzi n'obuduuka bwali buliraanyeewo era nga kalina n'ekisulo eky'abalenzi n'eky'abawala. Wabula Tokiya yasomanga ava waka anti nga n'ez'ekisulo tazirabako. Pulogulaamu Tuula Tusome mwe tuli mboozi ya mwana mulenzi Tokiya. Maama we yava mu bulamu bw'ensi ali wa taata we. Mu maka ga taata we mulimu omukyala talina mwana. Abaliwo abaana bamuyita ssenga naye ate baasinga okufaako Tokiya n'acunyizibwa ng'enjogera y'ennaku zino bw'eri. Taata we yandibadde amwagala naye munnange abakyala oluusi batukozesa ensobi. Omukyala bw'omuteeka mu maka y'aba afuga. Oluusi oyinza n'okutya omugambako ng'otya nti oba anaanoba oba ate ayinza okukukolera ekibi omwana wo. Kale bw'olowooza ebyo n'ogamba kale kasita tamusse. Kamuleke akole ky'ayagala. Tokiya bw'atyo bw'akuze era bw'atambuzaamu obulamu naye nga go amagezi mu kibiina alina era ebibuuzo abiyise bulungi. Agenze kusoma siniya we tujja okusimbulira n'essuula ey'ekkumi n'ebbiri egamba nti kaliba kasajja. Muzzukulu wa Mugema munnakyalo akwata empya n'enkadde, njagala kukusiibulira wano. Awangaale Ssaabasajja Kabaka.